Abakungu bazababadde beogomya Kasanabe balabukiridde omubinga aliko emmotoka zaagulawo n'abaako byazijjamu ate nadda ku ndala kwe kutemya ku bannaabwe abamufumbiikiriza. Bino byabaddewo mu kaseera kennyini omusumba w'e Masaka Reverend Jjumba bwe yabadde ayigiriza mu kusabira omwoyo gwa musajja we Reverend Father Joseph Tamale. Kati nemba nenja kugenda ku kifumbu kiri waggulu mbe nga nsobola okulaba bulungi ki emmotoka zonna. Kati ne munange nalinya ku motoka waguru yuli ndozo mulengero oli byavanga. Kati walinya waguru ku motoka. Hade yakalinya natandika okundaga saini. Nenga atoyo mubi tubadde twakaisinganya onga kutagenda ayogera ku simu. Kasimanyi bwachayogera ku simu. Abakungu bazi bakakanye ku muvubuka ono ne bamukuba emigo. N'agayinja yenna n'awulubala. Oluvannyuma abayambi ba Father batidde okumuttirawo ne batemya ku bakuuma dembe. Bano bazze tebalina motoka ne bamutwalira ku kabangali eyabaweereddwa Faaza ng'ayigiriza omusumba Reverend Jjumba ageraageranyizza omuyaga oguli mu nsi ng'ogwayuza eryato ly'abatume ku nnyanja Yesu n'abataasa okufa. Agambye nti ensi bw'ebeera nnyanja esiikuuse ng'omuyaga ogugitadde ku bunkenke z'endwadde ez'entiisa nga COVID-19 kookolo mu Kenenya omusujja gw'ensiri abantu okutulugunyizibwa n'abattibwa gattako abeekomya ebyabafu. COVID-19 nawookera wa siriimu kookolo ogamba nti amala afudde kookolo ow'ensigo. Anokoddeyo eky'abantu okwekengera eddagala erigema COVID-19 n'okulowooza nti buli alwadde abeera bamuwadde butwa AstraZeneca naye bw'osomera naye ate yeeyo kituufu. Nsumba Jjumba atenderezo mubikira Sister Anna Maria Nakanjako abadde yeewaddeyo okuwa mwennyina Father Tamale ensigo. Abadde yeetegekera okutonera mwennyina ensigo. Wano mubaka Joseph Sewungu wanenyereza gavumenti obutagula byuma bisimbuliza nsigo. Singa Uganda ebadde ineddwaliro erisobola okuggyamu ensigo n'okuwa endala tulibanja abandi baddeyo ku nsigo yaffe tusigaza Faaza. Alex Paul Kafero ku lwa famire akakasizza nti muganda waabwe Reverend Father Tamale yafudde puresa na nsigo naye ebadde puresa ne kidney failure. Pookino Jude Muleke yasomye obubaka bwa Katikkiro Charles Peter Mayiga n'atendereza omugenzi olw'emirimu gy'akoze. Tusaba Katonda abagumye okiseera kino ekizibu era ng'alamula Father Tamale abeere waakisa. Omubiri gwa Father Tamale gwagalamiziddwa mulimbo y'abasaserodooti e Bukalasa mu Kalungu. Senabuli abaagala ayina yakusakidde eggule lino ku Lwabukedde TV.